Tuambale. Muje tuambale banaye. Muje tuambale. Alonge bichi. Break. Azene ekirechi mu. Aiba. Kwebone buli wabula. Obishi. Anko pye chikumanga kyamayi tebakuwala nenya abantu. Sikubanga ebyabali nkubanga ebyabali. Inongoye. Bakumoyo. Abalaba bambadde ki? Singa bino. Singa bino eh? Bakugalubina endala nkyusemu. Ave mu byalimu. Da mu bino kwa Yegwe video shoot yeri mugenda maso. Yegwe video shoot yeri gero video shoot. Wano wabi pola pola. Tuve wano pena. Pena blood nzirira mukeri. Jangu era kugamba ote. Zenjimanyi. Jangu. Gita Jombi, nice. Wewe. Nice. Break. Wewe, king of the east.
Yes bro. Je bale ko sebo. Kale mwana naye je bale. Kale sebo. Ng'onyumirwa obulamu ng'omwana w'omugagga wabeera. Why? Obulamu bwensi kweyagala. Yes sebo. Obulamu bwompi olina okweyagalamu. Luyimba lwange olwa Yegwe abantu lwafumira ku Lavaman album abantu bansabye video eno. So finally tusazeewo ne tugaaka tukikole. Yes sebo. Olw'okusaba kw'abantu. Album eriko ennyimba 14. Yes. Twat album ya fuluma eriko binyuma. Binyuma is already a massive song abantu balwagala. Eriko Buwenze ne Bruce Melody. Olumulumanya abantu nabo balwagala. Eriko Bega Bega remix ne Chameleon. Abantu bajagala ogimanyi. Eriko kati luno lw'enshooting olwa Yegwe. Buliko oluyimba lwange ne Ketchup lwe bayita Liko Wine. So album. Ani yawandisa oluyimba luno? Nze naluwandiisa. Mu video giwaddani. Video Pesti yagikoze great to make video. Jangu. Gita Jombi. Nice. Nice. Break. Way. King of the